ensonga ezeyali Speaker owa Parliament ya Uganda amanyiddwa nga Right Honorable Jacob Oulanyah kyaddaaki olunaku olwaleero omulambo gwe gukwasiddwa Uganda Embassy. Kugamba nti subscribinga onyige n'akade oleme kusubwa updates zonna. Uganda Embassy wali mu Washington mu America efunye omulambo gwe yali Speaker Parliament amanyiddwa nga Jacob Oulanyah for further management. Era mu mbeera eyo Uganda Embassy wali mu United States ng'ekulira omukulu amanyiddwa nga mulu katende ya batravelinga ne bagenda mu Seattle basobole kubanga bataking a charge of the process okubanga bakomyawo omulambo gwe yali Speaker w'eggwanga erya Uganda. Era nga mu bakungu bano mubaddemu okulondamu akakiiko akagenda okuyambako okubaako engeri gye batambuzaamu emirimu egyo. Era mu mbeera eyo fenna tumanyi nti Speaker ono bamulangirira nti afudde wali mu University of Washington Medical Center we yali mu Intensive Care Unit. Era nga kigambibwa okuba nti omulambo guno gugenda twalibwa mu mochare nga we balinda enteekateeka eddako okubanga bagukomyawo mu ggwanga erya Uganda. Naye ng'ate fenna tumanyi nti essaawa zino omulambo ogwo okubanga gukomezebwawo mu ggwanga lino walina okubaawo Speaker already gwe balina okubanga balonze. Era ng'essaawa zino NRM nga yeyina ababaka abangi mu nnyumba oba mu Paalamenti kyaddaaki bagitandise ko dda era nga kubuulira nti by olwokutaano oba olunaku olw'enkya walina okubeerawo tomorrow but one olunaku olwokutaano olunaku olw'enkya olwokuna lwe bagenda okulonda Speaker then olwokutaano babe nga bamulangirira. Kati awo enteekateeka ez'okuziika Jacob Oulanyah zirabike nti zitandikibwako mu bwangu n'embiro olw'ensonga nti lye ssemateeka bw'atyo bwagamba nti tewali kiina genda maso naddala mu Paalamenti eyo nga tewali Speaker. Nga Speaker afudde teri kiina genda maso paka nga balonze Speaker omulala. So bwe bityo bwe bikyali essaawa zino naye nga ffe tugamba nti nga bwe nagambye nti nkuleetera amawulire mangi nnyo olunaku olwaleero era nkugamba nti ku mukutu tovaako beerako osobole okubanga tosubwa ki kigenda maaso ku nsonga zino eza Jacob Oulanyah. Bingi bizuuse era woba teweekumidde ku mukutu oyinza okusubwa likinga commentinga era osubscribinga. Hey.